Tuli ku Ugandan lifestyle mujebali muri mutya Rose Constructions ku 07 88 84 795 bakora kubya kuzimba. Dr. Jose Chameleone ntegedde konti atandise omukutu gwa TV. Sigamba zineza fezo online. Atandise omukutu gwa television eyiye. Echo chiba chama, that's a very big achievement. Dr. Jose Chameleone ono azenga kula projects nyingi zaso kinaruga besides music. Ezimne zifeli nga Chameleone phones ya zileta teza tunda. Songa zali zize teza kula bulunji Chameleone phones ya lochi nga zile kole boye teza kula. Nagula we bala DNA lonji ya kula ye umbao mwaha wawela. Nibajigara. Niemune melela. Kati finally atandise TV jebaita Leone TV. Okutandika TV muganda wange Uganda no kuona bukadde ngabe mika. Ngabe tano wali UCC kugula byuma kupangisa bizimbe ogera teka abage otandiko kola ne bisigadde byonna oyino kuona omusibinga we guli okutandikirwako. So Dr. Jose Chameleone ni bade ndiyao ngampudya TV agenda kuba ajisumulula anytime now ejja kuba etandika ayirange genda kusokera ku fitu ya decoders ane kubanafe aba go TV bagenda kusoka okulaba ku TV ya Dr. Jose Chameleone Leone TV jagenda kubanga gulao chinonno. It's a very big achievement yagala ko nokutandika already emabega radio station naye ndoza ibita kukam kati kuna komyo mu full dose full swing to make sure anti kuluno TV atandika nayo to make sure to wait binonda nabikola amidst campaign akuba campaign zo barudi mayor ni TV nga wajizimba ele weekend ya vula. Very soon tuja kwa tujiraba ku TV nga watestinga signals zayo mpola nono aba akoze chetu sibe tuyimbi langa abayimbi ndira midi industry na abayimbi baba dino obuzibu ndi ba celebrities na abayimbi bafokasinze nnyo ku business emu abasinga sente basunulide kazindala ako era si kizo kumira abayimbi bafe mbwavu akazindala ako ekagira beka nikatabuka mungawo la COVID ngatebe nayo bajja sente. Ekitali ku bayimbi abazungu owulira ba Jay-Z awuninga music project number title biki zonna zirita omusimbi dogera na wala nnyo genda wani wa Tanzania ono mvuko ono Diamond Platinum afunye sente mu bintu byakola omuli wa Safi Media eyo kuli TV ne radio okuli zino perfume zakole za Diamond perfumes alina chibu karanga za ezo sima Diamond karanga ne chibu perfume ebibi nayo na bintu abirina aina online etunda music nebisigadde byakola zimbi states nebisigadde chimufudo omugagga nnyo nabanga aina $1 million musanvu owochitegera narodikana bwogenda mama Vin Records onoweta ono the Don Jazzy Nigeria atunda amazi aina record label akola business isigadde pretty nnyo mu Nigeria natuku kubanga aina okadde bwa $16 owochitegera. So ne wane waffe kiwete kiri common nga batunulya myoka zindalo oli wabera ku hit ne form ulajia kuimba chalo kuchalo chalo kuchalo asolo kubanga afuna sente na ye Chameleone obasazeewo atandikewo TV. My friend, this is a very big achievement era ngo leri nyali alina nebirala olabanga TV genda kwata second Chameleone yakuliridde 40 plus era tuka nogwako agatuke sire kati ina manyi gabuka buka ku stage ngakati yakube show entonotono kubanga amanyi gatuka nigakendera okuyima tuka nobanga kukoye kanabanga ate aino kubanga amanaging ebirala. Secondly, agenda va mukulonda wadonga ya awa aremeddo okuwangula akalu agudde ku of course okuwangula okutono okusinza ku opinion polls nalabye nga kitone nyale mu kyakusatu owekitegera kitegeza emikisa gyo okuwangula bwa Lord Mia butono bwaba bambi akalu stress ne bisigala jja kujja byomulize ku TV owekitegera then no kongo promoting ira ko music ne bidola bingi byo jja kubanga kolera ko we expect TV ya Chameleone ya Leone TV okubanga ekwata mu bwangu owekitegera kubanga agitandise walinya andibanji already fan base ajirina ejo kutandikirwako ebinga gobera projects zagenda okubanga kwasaganya bwe gutibe guli. So a thumbs up to Dr. Jose Chameleone nabasigadde abamuyambye kubanga ekyo tulina kitandika.